program zula amazima manokuchana ya fair zula amazima express wetu tuba tuingide una tena nduma rukakaza the unbogable guy the guy that your mama wondi about tunne mta sokola Derek wetu tuba tuingide tuko kukuta barabara kabisa so simanywe mbatandikira so abantu abafunye ku kuseteza nabanja mwebale nyumu mari ndo za sente za tatu so kujja banaye sente za tatu so kujja sata za tatu okay omuntu ki ba kuchawa cyasanga cyakogira ko ba kuchawa cyasanga cyakogira ko no moto ya maka nayi ba kusanga cyasanga cyakogira ko so abantu bali Oman abantu bali Abu Dhabi abantu bali Qatar abantu bali Jordan abantu bali Kuwait abantu bali Bahrain abantu bali bwana yona jemuri mbagala nyomba gala ndala mwana mwana bali wa Uganda shonji koze siri musanyufu because ze nabangaba nabagama no walwo shoze nali nesonywa ne ngamba nti sagala kuddamu ziretira bantu okukamu watu nei naye wechito wechiri abajukira sho ya Farida omanyinze bwe nega yirira omuntu ne mwega yirira ne mwega yirira na atawulira mbampuliranga bintamye that's why abamu mumbuza sho ya gundi yeta sho ya gundi yeta mbaleka ne babona bonereyo walwo shoze mbasagala kuddamu baletira babona bonereyo bategerereyo ensinge banyigireyo nga tebamanyi so mujukira sho ya Farida mchala ali Canada unfortunately na sasa ola baga bana ya Farida yafuna uradde wa covid yeah, yafuna mu covid so she's under treatment and nakuzino contact yange na yali ntono na yewe nakoma kuogera naye yali nga when she was improving she was in intensive care and she's improving so I hope she's okay because now gera na ngamba she's doing fine yali improving so na yetu ongere okumusabira because yali afunye mu kobola de wa covid but made nalindi awo ate family bla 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 so abataje kila share I will flash you come back atono nyo utono utono then oluvanyuma tukome otulabe ate why we are here amwena waluo amanyi kundwade eruma Farida Farida na ajimanyi Farida ndwade kwe te why tanaba subanguwa oveso ngaji yateka evuma ku bintu byaffe tanaba kyabona abona paka lwali kirizo kujebi evuma ku bintu byaffe betu mulogani yate nga nafe byebyo mukuru paka lwali lwali jevuma ku saje wono ngoba saje wono ngoba ati wali ngangu njumwe nyanywa mwenga sebo iga ani iga ande na sebo ono iya iga iga soko kido asile ko kuchoria ngamba mwe ali budayi olumbe rumuruma nyo nene bimuruma fele tubitegera kwali Farida we yali ava wanu temwayo gira kigambo ne mugama ntino eyo jogendo ogenda kulaba tumachogera ko echo twachogera twali achegana twali achegana okusizira ngabo yakisa mama aso bakuru be yena ye fulo bwa desilimu wani yokuba ina sentezi nebya nyimbe ze zimuluma pete bitukwata kabantu balwala njagala mwogera amazima kubulado kuluma wabade buluma Farida kumwe mwenna teya chimanyiko ngabo twakutegeza ndi Farida Farida engeri jakola mwe bintu bi kizibu jakumanya kubanga nane bo yayinge yo Farida arabika obulwadde yabufune iyo kuba yajanga wano ne wano ngeranze mutambuza kusa akunyo abanyeri mulamunyo wali mulamwana eh tali mulamunyo fena na feno tulibalwadi tuina bipresa tuina bisukari buli mtu aine ndwade ye mobili gwe era buli mtu aine bimutawanya makara umwe no mtani fubya yogera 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 tuli ngo wali wetiche evumbo ku bintu byakita fe buli na fresh afuna that was the show Farida nga akola chi ba ye kabire ndulu so unfortunately nti Farida alimu alimite square yafuna muko obulwadde wa covid na sasa wala kujja bagamba because it was a bit confidential na echi kaso bagamba lwa lero because mujja kumbuza Farida aliatia ebizibu ebisigadde yaona nenga bomanyi she was okay ngaba yajja ona bagamba ko she was okay until yafuna mu obulwadde wa covid but last time last week I think last week but last week wanga etandika I don't remember very well naenda was last week ingetandika na yogera ko naye na ngamba nti ali mu interview kana anytime bagena kwa bamusibula
So mbade sinawakudamu kuogera na ina issues, recovery was improving. Yali ayogera nga ne tali ku oxygen tali kuchi nenga bali mukula ba recovery ye. So I hope she's okay. Mazenga ukemula sogera na so but nali ndi awunga ba family ba banze bajja bichi naye abantu bano bampisa bubinyo nga bola bya flashbacks ezo bampisa bubinyo nali nako kujja je bali. That is the fact nali nako asile no nya wentandikiro babuza sila sila ba osila ba osila ba anyway ani mama je bali ko kaisere mama Mzee je bali ko cha ai nguruma je bali ko nguruma mama ngo asinzo okunkubira amasimu abana bali ba abala nga bwetwali twali abantu nga bana babatano omu munafe natufako omulala twali naye wano oto mchale yali wano mweru alwa simula mu kulungi mwatte ato mulenzi oli yani oli omutami oli chali wange yiga bamuyita yiga oyo yiga yatubulako yabavula kati twamanya kukoli yakwata yabula ati akira kumacha natamula nagenda na ya sijaga mantu ba yakera kumacha bade twamanya na sanga kazi yatambuliramu olwembeera yeyatugwako oba yeyakwa kumunafe gola batali wo mukyala yafuna ebizibu bintu afuna ebizibu bingi tandika buli muntu ogenda nga bimugabana era nange ewange makagange sina mirembe katinza kambuze je wa manyira zone kambuze tutule tulabye kitukuddeko buzibu kirwa kimumpisa ensonga kuyisiza tusoko kwetonda olubereberye mukujjako nga otusaba wetwegayirira tusobole okusonyiwa Faride byamutuukako tusooka tukukayanya tusooka twogera bingi ne tusooka tubuguma ne tulya endago ne twekola tutya naye tukomekkereza nga naffe tukyuse tuzze gyoli era nga tusaba naffe okutusonyiwa twasooka ne tukutawaanya naye kati tusaba nze mbuuza buzibu ki nga bwe watutuukirira tukutuma era tukusaba otutuusize ku maloboozi gaffe eri Faride kubanga naffe tutuuse ku bizibu bingi nze gw'olaba ewange ndi mulwadde nnyo famire yange yonna abaana bange bonna balwadde bwe nagenze okujja eno nga baŋŋamba ne mutowo naye mulwadde era ne gyali ali ku bitanda bono naye bwe ngenze okumutokako nga ŋŋamba nti ekyoliko nange kyendiko kwegamba ekyatuuka ku Faride ate kyatuuka naffe ne kitukyukira fena ne kitwambala era ne kitugabanya omutamiivu tetumanyi kkoli yakwata oli munnaffe omulala naye ali eyo mulwadde n'olumba olumuluma nze nga nze sinnalumanya era nze ze wamwanyinaze ambuulire oba ye alukola ki alumanyiiko naye nze ekiri ewange abaana bange bonna bali wansi bali ku ndiri nange kennyini ndi mulwadde olumbe lubadde lunuma nina ebinuma byesitegeera ebintu bintambula mu mubiri nina ebinyambala n'empuyanga ekintu kiva waggulu n'ekinzigwera mu mubiri nina ebintu byempulira ebyagala okunkozesa ng'omusajja n'amaka gange gakoze eki gafudde gaweddewo omusajja yeekyanze era nakati wondabira ebyo byonna byonna gw'oli mu kubinnyonnyola nze kyembuuza ebyo byonna byonna gw'oli mu kubinnyonnyola ekizate sinategera nakutegera kijja okikwataganira wane nange okumpita wonyinyonnyola aba simanyi famire yo simanyi biki banyina kikwataganira wanange okumpita tusaba kutusonyiwa bona bikwataganira okuyita yembeera etutuuseeko gyetulimu fenna buli muntu gyali bwe tugenze buli muntu okuliziganya buli muntu munne gyali nga buli muntu ali mu mbeera nno bwe nagenze okukubira mwannyinaze ono nangamba mwannyinaze nkubuulire jangu tuyitewo malu twetonde
tumwete hitiri. Kubanga yatuwe kubaka, atuwe kubieke mirundi yediwe hivi lisatu. Na henga, fetula ganti tulibachi. Fetuli ya avawa mguru Farida ya mchamu. Na ye, betuke nzo kwetegereza. Nga feba chamu. Kubanga ino fetuwe lako ateroli alieri aliumu. Tetuase vula mungu li vizuru kubanti feno tuari banja. Na ye, na fetuwa ino ogurumi. Watu toka ko, nga kubikuwa tagana novu kaka kwa chitafi. Niwe nagenze okutuuka eno okuuliza ku munnaffe ouli omweru ng'otera okulaba ng'otutera okujja naye naye nagenze otuuka nga alipundira. Kiki ekimuluma? Ebibadde ebimuluma era bye bimu ku byekuusanga ku bya Farida. Era Farida nga bye yakaabanga alaba omuzimu gwa kitaawe. Gumurumba, simanyembu kwa galumu kwa tisangu msajja. Nange wange, gabi imu kubintu seko, ebifanda kananga, ebya Farida, bitua uli ganga ayokera. Biche. Ateme uli na yenga bi. Gabi chabi kutukake uu. Inebirumba vana vange, ebibatuga, buli umuna agwiri, na vanga mbrande wensimbu, nange nganze, inebirumba. Omutogo kukenda ne kunuma ebiseera ebyo ne mpulira nga ekintu kijja n'ekinnyambala ng'omusajja bw'onoobeera nga oba muli mu buliri ebiseera ebyo munoowulira nga alina omusajja mu buliri nga muli mu bikolwa eby'omukwano ng'omunoobeera ddala n'omuntu kati ne mpulira nga ndi bubi era bwe ntuuse ku mwannyinaze ne mmubuulira. Mwanyinaze na namba, mwanyinaze tuite umaru, tumwende hili, atutusize kumarokozi wa mwanyinaze wa Farida. Hei chitutuse kwa chisuse. Mwanyinaze, njagalo kumanya. Simanyi, mwamu bye wakola, nga mwimuli kufenebi tukwa baga njiza. Mwamu bye wakola mwumbuze ze wangula nga nuomu koko. Kati nza kasoke mbuze, nga kasoke mbuze, nga sina bana kutuka kumwani oli. Abazima kali ntino nga bw'ogambye nabadde saagala kuddamu kulinnya wano. Ekisooka kye njagala okuwoninga ono nga nammwe bambo saagala nnyo bantu bakuba essimu nga mukaabira ku ssimu yange nawulira amaziga mangi ze nakoowa. Nnyabo lekera okunkubira essimu ng'okaaba. Sinze nabatuma mukole Farida ebintu, sinze nabatuma mukole ki. Njagadde nkikugambe mu kamera nga n'abantu bawulira. Nandibadde nakikugambye dda, naye njagadde nkikugambe. Because waliwo n'abalala kikola. Saagala kunkubira ssimu. Ng'onkoleza Umaru oyagala nfe, Umaru abaana bange, sinze nakukuma. Nakwegayira ebbanga ddene. Ojja kunkaka kuvaamu ekigambo ekibi era wawonye nnyo. Nabadde ngenda kuvuma ekigambo ky'otanuuliddeko mu bulamu bwo. Ky'otawulirangako. Saagala muntu ankubira ssimu ng'akaaba. Sinze nakutuma okukola ebintu byo. N'otandika, Umaru oyagala nfe, Umaru abaana bange, Umaru abaana bo nze nakutuma okukola ebibibo. Farida teyakaabanga. Mukulu Umaru, neetonze. Saba kutusonyiwa. Oba nsaba kunsonyiwa. Kanso kenjogire nga nzomu kubanga ekiri mu nju yange nze ekimanyi. Kubanga ekiri mu yono sikimanyi n'ekiri ewange nze yeze ekyange ekimanyi. Nsula bubi. Nze kuwagamba ati n'Umaru amaka gange simanyi biki Umaru. Amaka gange. Njagala kubuuza naliyo ng'okola ebintu ebyo. Mirundi emeka gye najja wano nga mbeegayirira. Mukulu Umaru, nze siina kye nakola wabula mwannyinaffe y'alina kye yakola era y'akimanyi. Ebintu bye yakola nganga alowooza nti abikola Farida. Kumbe ffenna tuli ba kikeeki kimu. Ekyagabanyizibwa Farida naffe kyakola ki? Kyatugabanyaako.
Ngandi bubi olwe kintu nga kigudde omwana ange mbula ko kimutuze agudde eri asambagala byesitegeera. Nze naliyo nze binkwatako. Nze nalo nze nakusindikira ebintu nze bw'okubira simu nze nakusindikira ebintu. Mukulu w'omwana nsaba tukakkane. Ndi wakikaakyo. Nsaba tukakkane. Nsaba tukakkane. Njagadde kugamba nandibadde nakugambye dda naye njagadde kugamba nga n'abatulaba because saagala nnyo bantu bankubira simu. Omero mwegayirira ate natandika okukubira essimu ng'akaaba nze nakugamba kono nina kye nakukola nakinakola famire yo mukulu w'omwana osiga wakikola nga famire yange kati lwaki onkubira amasimu naye mwanyinaze n'otuuka n'okwata essimu n'ogiwa bbaawo musebo mbe omukazi wange afa akukubira essimu tokwata mukazi we afa akukubira essimu tokwata ndiwe okukwata amasimu ga bbaawo ebintu ebyo byonna tebyakolebwa nze ebintu ebyo byonna tebyakolebwa nze byakolebwa mwanyinaze Nye na tachimanya ntino. Mwichika. Bigenda tukabanya. Nze naliyo. Nze choka kukumza kwa naliyo nga mubikola. Te waliyo. Kati nze bao tuko kumkubile simu. Yali ankubila ngani. Mweba wango kukubile simu. Ya kukubile simu olwe nsonga. Ntigo wali msonga za fedanga ya chumulirako. Nkaya na za fizimu. Katono na saka na simu marida yo. Kubanga na yenda lisagara manenyo bikwatagana na byakikaja. Nzabyo tebinkwatako. Niwe byatuka kubana bo kusambagala. Nga bamweri balinga nga bagudde nsimbo. Nange nanzikira yemiko. Nangama nti botoyogera bino byomwakola mu kikaja mwa. Sagara kuleta ntalo mu bana bange. Era kye kinsitudde ne kindeeta. Ebintu tubimalire eno mpola mpola ne Farida nga tukiziganyiza. Ndabeti yesiga za amaka. Nkweka yiriti. Nzaba konsumia. Sagira nyo watu mwana. Na yama kaka witu. Chalono ya bankula konyongwa ya nebawe wana. Zika nkubule labu yunako. Nizo yunako msijie mkwa tulire mumaso ga kamera. Bawe tazola kunko ilase mbogweseo. Mwakazi wangalia na afana avana. Nzina naliunga mluga Farida. Oganyo tuto ya gala tufe. Nze naliyo mwamuluga Farida. Ndabagana nze na batuwa lile vitu. Farida kwa najangano ni imbega hila, ni imbega hila. Ngote mwaso wala kuulila. Evi ntu evi nze sanga ya. Manjina zibu ya kula vitu evi. Nenge vitu evi ya kuli wa manjina fi. Nze ulo mru ya petanti jangu. Jangu tugindi. Umpele kireku. Na msingana. Akwataganye n'embuzi akwataganye n'enkoko emubuza owange ate bino byaki tulagawa nangamba nti kujangu tugende tulwanira bintu bya kitaffe tulwanira bintu bya kitaffe oyagala ebyobugagga byaffe bigenderawo omwana w'obuwala abitwala obwomu mwetemu byagala emugamba anaffe tubyagala nze nga simanyi mbuzi okugenda kuva Era mwanyinaze naye kennyini ojja kwogera naye omubuuzi nze simanyi kyava ku ki kubanga nze mu kutambula naye samanya bigenda kuvaamu kati kambuze muzeeyi bwe sikyagala nakutunula mu maaso sikyagala nakutunula mu maaso era nze kisinza okundeeta kwe kulangira ondi ne bbaawe era bbaawe ozzeeyo mugambe Damu mugambi, alikira okukubira essimu. Simumanyi, tampangako mulimu gwe, simukolerangako, ne baana be sirina kye bamanyiko. Abaana be oba bafaye amanyi, sinza jjanjabala baana be. Bawe yaliyo mu nsonga zino. Teyaliyo era teyazimanya. Kakati nyinza okunkubuka kati atandika ati ensonga zange ensonga zinyingira mu lwa. Obuzibu bwava ku baana nga bagudde ensanso. Abaana be anenye gwe. Anenye gwe. Ebitategeerekeka
bogere bitakwatagana omulala ya gwansimu omulala yabo yagenda ku somero simanye bitabyo naye abisulayo kwegamba buli kimu kyonna nga tabitegeera nambuuza nga omwana omwagamba maama oyo ne kojja maama oyo ne kojja nga bana ebalugutana nga ebalugutana nambuuza owange ma mwanyoko ngwe ne mwanyoko mwakola ki emugamba ate tulina kye twakola maama oyo ne kojja emugamba nankwatira emiggo omusajja yakubanze bakusekule naawe swagala kumanya omusajja yakubanze muzeyi buzibu kambuze kasoke njaga nzira kuno because bwole ebintu byempulira nga saagala nabiraga bantu because kati bino siraba na bantu kye bagenda kulaba ani Lubega ndi mukubuuza omukyalo ono byayagedde bituufu mukulu Umaru ne wentandikira okugamba ensonga zino obutuufu sitegeerako wentandikira wembiva kubitwala mu maaso ne gyebikoma mukulu Umaru okusooka tukwetondera twakutawaanya nnyo tukubira amasimu nze be sikyayagala nabimanya nze kyenjagala okumuwuza omukyalo ono byayogedde bituufu mwenyinaze talina kyamanyi ku by'okuloga Farida mwenyinaze byayogedde byonna ebintu byonna nga bwe byali kati mbiraba kubanga n'ewange bituuse bitya abaana bange balugontana taata tulabanga jjajja Raba jajja, kami fanya jajja. Tadi awak cuma jatuh. Antara dia mau mengenzi, saya mau mengenzi. Raban dia bawa tanda. Tua bis fanya jajja. Raba, ibu itu bino. Cici, isi dia nak masuk. Dia tu dia kerja dua kolam dia. Mama ni hari agen saya kosmiru. Mama mulut dia hari ini. Nabi bila bila kasar semua masalah aku buza, bila buza bila. Njaga aku buza, mungkin aje mumani kucu kucu Farida. Njaga aku just tu mania. Ibu bila kasar semua masalah aku buza, bila mungkin ni zaman masalah aku buza. Ia akan betul hari wala awi. Aku buma. Jitu sabar ciri ciri. Tu etonzi. Farida tu soli. Tu gonzi. Bini bini. Nampak kau berdiri. Farida tu soli. Tu awi ni ramai. Ibu bila betul tu awi kola. Mkulu Umaru, ngatuluwa nila Farida tuwetunzi, ila tukumunzi Nekuluwa muna Farida mbili Tuwetunzi, ila tukumunzi Kuluwa muna Farida Nga chanja kala ukumanya, mwetunzi mungu nichi Luwa jebi tuwiba lumba Kwa hivyo mbita kisa kula kulumba mungu wali innocent mama Evi tubyo yako liwa, unumani na vite yenga na mtikuwa nikola Wakili zaati na waluga Farida Farida tuwa musindikira ebyokola. Munani. Mwa musindika munani. Munani yogena antinasindika. Kupa mwanyi nazi wali okola ebintu ebyo nze tewang. Tewangi nyonyola buvuna buddo. Mwanyi nazi. Wetu wali tugende chagwe. Okupe uomu sawo. Wetu wali tugende chagwe uomu sawo wangamba bila wangamba tugenda tere za rubari. Wangamba tino biliko bloko. Nze wangamba tugenda tere za rubari. Arubala aruma abana bo kwarubalo owafu wechikata aruma abana bange aruma babo otegete nungamba abana bange bandi nungamba tugenda kunsonga za kusabira ira zeseka wangamba tugenda kunsonga za kuloka Farida zesali genze twasoka tukiteza tuga Farida ebintu byonna biwabye Na yuko mimi mjako, tuteke ndo kwa rupia. Ati yari yabi wambi yari ya Canada, yari ya yote taka liyevu ganda nga liya tute Canada. Emizigo. Nza chanja gala kubuza. Nza chanja gala kubuza, mzee sagala kunda mubi katemba vyo sima nito. Njagala kubuza, mama. Te wachimanyi, umusa umuagenda, mwari mugenda umusa umuagenda, mutia mwakula chinza, njagala nyokuma, mwakula chi. Chichiche nini nini chiba. Nanya naze ya kwate mbuzi. Na kwate nkoko. Niyo mukugenda yangamba tugenda kulwanira bya bugagga bya Farida byateeka kenvumbo. Okiwulira? Nangamba omwana omuto tasobola tusinza magezi. Tukole ekyo n'ekisoboka. Kwanza tugenda kola ti. Nangamba. Tusoke tukwate.
ensonga za lubaali ze lubaali tukwata omuzimu guli ogwa kitaffe ng'okujja ogenda kubanjaani kubanja Farida otegede guba ebyago bijja kuba nga tubikoze eki nyamumwagala omuzimu gwe guba gugenda gubanje omuzimu gwe guba gugenda guba Farida kubanja ebyago okiwulira nze mwanyina ze bwata byakolaki bwe yaŋŋamba era nze nagenda naye omulundi ogwo ejaddako yagenda yekkanga ye ebyakolebwa nga siri kwa saakolaki saabimanya kubanga omulamwa gwali nti gwakutereezaki ngati nga mweki ekibatuusa ku ekyo enaffe twali twagala ku byobugagga bya kitaffe nga tewali ali bulungi enaffe twagala nga tewali ali bulungi naye omuwala obugagga nga byonna byonna abyezinzeeko buli kimu kyonna Farida ng'akiremedde naye nze mu byakolebwa mwannyinaze ebirala byakolebwa nga sitegedde siriiwo nze samanya tugenda kuvaamu olumbe ffenna olutugabana olutusuula ensanzo kuba njagala okutegeeza mukulu w'omalu ndi bubi nze n'omusajja yanoba ewaka era mu nnyumba ne mubawo lwaki nga kyekyo mutwala ki abaana ebigambo byobalogutana ye yagambira ebimba ebiva wammwe bw'oba tokkiriza nti biva wammwe nze kankuviire n'amakanga kulikire n'abaana bo ye yagafuluma kati gwe nawe olaba ntino saa zino oli mu kukaaba amaziga nga Farida ge yakaaba era nga kaaba sijja kukimanyi nti nno era nsula nga kaaba era nsiima nga kaaba nze gw'olaba n'okulya sirya mpweddewo n'okulya sijyali buli oli asiiba agwa musimbu onasiiba alakumigwa oli alogota natakojja naki kati olaba gwokaaba olaba gwokaaba mwe mulowooza Farida yakaaba amaziga getanaki gwe tosobola kunkakasa nti no Farida ebintu ebyo tebyamutuukako nga tomanyi nti nooli yagenda nga tomanyi gwona wali omumanyi nze saamanya nti mwannyinaze ebintu bye yali akoze oba bye yakola byali bya butemu oba byali bya maloko nze yaŋŋamba tugenda ttereeza lubaale bwe tumala ottereeza lubaale omuzimu gunnanyini lubaale gugende kubanja ebyobugagga byaffe gikutwekuloga waliwo okuloga okusingako awo nze nali siinamanyi tinaye sikimanyi nti nno agenda mu byakuloga aaa nze yaŋŋamba tugenda kusamira kati ate okusamira musamira wa musawo mbadde manyi tino kusamira musamira ku bijja ebyewamuba mukugundiamu ate mugenda kumusaba gye musamira mbadde manyi okusamira muge musamirira mukumubinali simanyi byakusamira era nali sisamirangako era no mwannyinaze yampita buyisi konza kale tugende ne tugenda era mu byakolebwa byonna ze nali simanyi nti bituusa kutufalidde obuzibu kati bwoba tewaliiko lwaki naawe ebintu bikulumba because ebintu bisobola kulumba mumpali innocent gwolwaki naye bikulumba biyina okunumba kubanga tetwamanya namirizo ono gyeyalamiriza ayinza okuba nga yagamba nti bekikwatako ate nange ndi wakika nange ndi wangabi ate ekikwatako Farida nze kisobola okuba nze eki ekyakuloza Farida mukulumalo ensonga yali yabyakugagga bya kitaffe nga Farida ebintu byonna amaze okubikwata amaze okubiwamba amaze okubyezza najja ewa mwannyinaze ne mugamba mwannyinaze ffenna embeera gye tulimu si nnungi tubonaabona naye ngaate ebyobugagga bya kitaffe ebiri wali abifunamu ali omuntu omu Farida ne mugamba tukoze tutya mwannyinaze naffe okusobola okubaako kye tukola ki kyetwekolera oba kitufuna ku byobugagga bwa kitaffe mwannyinaze naŋŋamba nti nga bwe tuli ababiri ntiye tuteekeddwa okuyiiya ennyo okusala amagezi mwali babiri mwekka oba ne bali abalala ababiri abatali obaalimu tetwali babiri tetwali babiri ffekka tusooka kuteesa wano oluvannyuma bayina tukibayingizaamu kasooka embuze mwasooka kuteesa babiri ne mulyoka muyingizamu bali abalala babiri ekitegeeza mmwe mwali ba master minder ekitegeeza wakimanyaako ekitegeeza wakimanyaako mukulu w'omumalo sijja kwegaana nakimanyaako ekyokuloga tekyali kyakuloga
Jangamba chakusani. Hanka soko nyo hano jano mugamba, ha? Nizija ni mugamba. Ena wenda mugamba, ito uzo nashigula. Nga uko mugamba chi, wa mugamba chi. Na mugamba, tuteke dua. Sagalo limbe. Sela sirima. Wa mugamba chi. Na mugamba tuteke dua. Ukubako chitukula Farida. Na hika tuchukua ila munuzimu kwa atata. Gurume Farida. Gubanje vyo kukagawa vya fe. Finanga habana. Habishi keshi. Mwenye nazo wangamba kusamira. Wangamba tugeenda kusamira. Tutereze lubare. Munuzimu gurigwe guba kugenda. Gubanje vyo kukagawa vya abu. Na hika yogira. Ati ilaje senga wangamba. Sina hika yogira mungu. Sina hika yogira mungu. Kubanga sina dogo woliteka mchika, kubanga aliso mtego. Kubanga abetika mwena mgu gabana. Kubanga noli gogo chikoze hawa watika. Ila yeso ngabati vitu gabanye. Ila guwa tuliti na binomi na. Sa wazino kungamba tino wegana. Ntino olivi ya guwalio gena musavu. Uli te ya kugambe chande. Na guwalio gena musavu. Okusamira otuare mbuzi. Ne simanyi ne ndiga. Mwapare mbuzi na chi? Mbuzi na koko. Mbuzi na koko. Nga mubi tuwa alaka tolu, mubogo samiro ogenda chagwe. Mbaga, mbaga, mulibaji, mulibaji? Mulibaji. Abenga vivasamiri na chagwe, undi chagwe. Hazo na mkulu wange wate wa ya ngamba. Zinange vio kusamira, sija kuliba. Mkulu umarusina chepi manyiko, ila nalisa samira anga kuhu. Ni mwanyinaze ya pitatanga mati mwanyinaze. Ye? Evi wabukakabia chitafebi ginda. Ye? Jangu tugende tutereze rubale kitafu omusimu gwe tugutereze gubanje ebyabo nange mukujja sijja kulimba mukuru omaru sina kyenna manya nti mwanyira za ine kyala kyagenda okukola wabula yanembira mu kintu kyaki kya kusamira kati gwe saa zino olowooza bw'okaba bw'otyo olowooza Farida yete yakaba amaziga g'okulukusa kati saawa zino olowooza Farida teyagakulukusa saba jali yonna Farida nsaba mukuru umaru naba inzo kuhulida kudobo zidino nsaba banyambe batwega idideko na ye nze kuruange inganze Farida na musonyo wa kubintu useko wa musonyo ye Farida musonyo wa yali akukozeje kubia mnevi ya mutoka ko kubia tuwa mkola fenanga family kubia webia mkole wa atusonyi. Era njagala mwanyinaze. Ibyo byogamba mbo musawo simita sobola kubidda musemanyi biki. Kwate kubo. Ogenda otereze bye wasobya. Oba lubale gwe wasobya, oba olina bye waleeta, oba wabisimba waka, oba ku malalo ga kitaffe. Nze amaka gampweddeko. Si kyayina maka. Abaana bonna. Bagudde ensaso. Kati esawa kati nafuna n'ekimpunya omusajja ne mu nyumba yanziruka. Abaana ani agenda obbalabirira. Ngenda kukola ntya? Ngenda kusigala bonsigadde obwomu bwente mu nyumba. Omusajja yakwatamu obubwe n'atambula. Si kyayina ke nnina. Abaana basiiba njala basula njala. Obyegaana. Naye ngate wali kati ekyokwegaana tukiveeko kale tukiggyewo naye sakase kale titwalo ga Farida kuyigamba nti obuzibu buli ku nze nze anti gwe tukkiriza ebyo kati sawa zino obyegaana emitawaana maagala mu nze nkugambye nti kati sikyayina kye neegaana ensi yonna egambe tukole ekintu kimu tuyitonde nze ndaleeta obuzibu anti kati nakyo twakimala kyaggwa kati nze kambuze ani Lubega Lubega bo muri bo wagendo mu mwali mugendo okola ebintu ebyo musawo yabagamba bikola bitya omusawo yatugamba nti yabimanyi kubanga byonna yabiyingira yali omukulu wa bo wali musawo tewawulira ko musawo kyayogera ala oyo yagiranga namuzebbali namukuba akama namuzebbali namukuba akama nze byo musabi tegeera bulungi kubanga nze omulamwa yangamba kwa kutereza lubale tetujja kufirwa byaffe kitafa agenda abanje ebyaffe nde sijja kulimba kati abana bo buzibu kimbaja oyogera nnyo kuba nasimanyi gwo kunyo buzibu kije njagala okumanya njagala nnyo kubuza because njagala abantu bayigire ku mwe this shows I bring them njagala muyige nze kenyini njagala muyige mu abagala nnyo ebintu byabafu nze kenyini nganze kama kogera nze nasoko okulwala mu nyumba nga nina ekintu ekinkozesa
Ningo limune naba abantu ngabanga wagejjo limune na testiru wagejjo watembo bademu bade. Akuto lwasikala lulya abataiti yemere yonjirina ndia. Wechimara okunyola bwe mfuna ako okulya ngankalya. Emere yondia. Naye ekisinga okunuma nze gula ba mukuru marumpunya. Nomusajja yanziruka. Yasoka kwawula buliri n'abukuba wali. Ekitadya mmere bwe kyamusaba ng'akugenda okujjako gyendi ng'ee. Paka lu yafuluma ennyumba n'agenda eri munnange gy'aneetaasiza n'ensigala mu nnyumba. Bwe nali nkyali ku ky'okuwunya bwe kyalaba sifuddeeyo ndowooza nga kiraba nti nno nze sirumiddwa. Nekitandika okuyingirira mu baana. Mwatandika okuba eduulu, maama, maama, kojja, maama, kojja. Omulala ng'agwa nsimbu, omulala ng'agwa bino. Nentuma ng'omusajja afuluma ennyumba, nentuma wa mulamu wange, ne mugamba munnange nnyamba. Oba olina gy'olaba muganda we gye yaddukira. Omuyita gye tulaba abaana, abaana balwadde. Naye abaana bagudde ebintu bibakuba, bakuba nduulu, bagudde ensimbu, oli ayita kojja maama, nnyamba. Mulamu wange teyali mubi, n'agenda n'anoonya muganda we, n'amugamba wadde wanoba. Naye ekiri ewaka kiyitirivu. Kukyabaana bo. Jangu olabe. Tutetenkanye tulabe ekiruma abaana. Ne tukwata abaana, mulamu wange oyo n'atukulembera n'atutwala awantu gye yatutwala. Naye gye yatutwala naswalira eri. Mukulu bumalu naswalira. Gye batwala ku mulogo. Yatutwala ew'omusawo. Kati ndowooza nawe olaba kati ky'ova olaba oli naye agamba nammwe muyinza okuba nga mulina bye mwakola. Ngoba bwe yali akutwala gwe wagambako oli nti nno nina bba wange ne gye batutwala mulamu waffe gy'atutwala ne bba wange. Nsaba kunsonyiwa. Tondya nnyo kirimi soko leke nkubuulire nkunnyonnyole. Bwe tutuuka ew'omusawo. Omusawo olwazi kuba bw'ati n'agamba. Maama, kino ekirwadde kyava wammwe. Gwe ne mwannyoko ne famire yammwe mulina bye mwali mukola nga mulina gwe mubikolera byasooka ne bimutuukako ne bimulozaako ne bimuluma naye oluvannyuma mwenna byabaddiranga ab'ekika era abaana tebalina kizibu ku kika kyabwe wabula ekibaluma kiri ku kika kyo era yeva obulwadde buno obuluma abaana mugende mwetereze n'ekika kyo. Omusajja bwe yabiwulira byonna nga bwe byaliwo ebityo omusajja n'alyoka akomawo ewaka. Omusajja yakubanze emiggo. Omusajja yakubanze emiggo. Era bwe yamala okunkuba emiggo ne mulamu wange oli n'agunsalira n'angamba nti nze nabadde mmanyi n'ensonga zirimu amakulu nti oba abaana ebyobye baabitomera oba baabijjawo oba ku masomero naye mulamu ate gwe wakola bino n'ekika kyo. Ne tuvaayo. Omusajja n'akwatamu eryera n'atambulirawo, ne mulamu wange naye n'atambulirawo, ne bangamba nti kati awo genda weeyiye ne mwannyoko ng'ab'ekika kubanga ebiruma abaana byava wammwe. Era ne nkwata ekkubo, bye bigere bino ebizze ewamwannyinaze n'awo okuyita. Ebyonda ya Farida atusonyiwe. Naye nsaba mwannyinaze byonna bye wakola, ogende ku mulubaale. Bwe kiba kyetaagisizza kuddayo ffenna nga batwali, tuddeyo. Kuba kati n'ebiri ku munnaffe oli. Oli kiki ekimuluma exactly? Oli ekimuluma sijja kukulimba, sinnaba kukimutuukako, sinnakimanya. Oba ono ye akimanyiiko kubanga be bali ku kitundu wano. Ebindiko obitegedde era mbikubuulidde. Kati nze kye mbuuza, lino ebbanga lyonna lyonna, mwe mubadde temusisinkanangako okwo, obukyanga twama. Mbadde nze sijja kulimba, mbadde ndudde era nga sijja kulimba siwulizangako na mwannyinaze ono. Wategeera ddi nti nno mulwadde? Baŋŋamba nti muto wo mulwadde. Ne mbuuzaako ki ekimuluma ng'olwo nange ewange ndi ku mbiri gwo. Ne sifuna kadde kajja kukola ki kumulaba. Nga n'ekikumi sikirina. Kugambye omusajja yankuba emiggo. N'afuluma ennyumba n'andika mu nnyumba n'abaana. Kandi nze kye mbuuza kati gwe n'otuuka okufuna ebyo ebizibu byonna n'otuuka okugenda ku musawo nga togambyeko ba famire n'ogamba bannaaye nga mpa ndaba ebintu bino bitandise okuntuukako obuzibu ki? Nsaba kunsonyiwa nasooka ne neerwanirira ng'omuntu w'alwana n'ebizibu by'emmaka. Si buli ekituuka mu maka
ntoduka kuchika. Inze sama nyanti echindiko. Chaveno kuchika chafe. Mubimu kubietu wako lani mwanyi nazi. Wabula urumbe runuma. Rusoka kunze. Nga wengkuhuli te. Nte urumbe runuma. Rusoka kunze. Echintu chinyambala nechinzi kwela mobili nempuya ngapote mwama. Bwechava unchitandiko kukunkoze sango musaji. Kwa chukukoze sa. Kwa chidaba mchifana nchata ata. E chifana ni nchidaba mchifana ni nga cha wansi mpuli langua eyeba seno mtu. Na inga wakulu sila bachi mtu. Katia mzai watu mwota anga koko. Nga wana wagamba. Mzesi mwota anga koko. Wabula mfuna chineba kako. Na ye fesi wakulu sigira. Mm. Kakati nali nchali kwecho mbala nti nze nnebizibu byange bwange bwange bunuma. Nji yanzije wa mwanyi na zembu muuliremu tulabe kiche tukola ki ata abana gye bagwire nsanso. Omu natandika kugwa nsimbu, omulala natandika kugwa ddalu, mulaba siba ku miguwa, mulala bwagenda kusoma bizi byesoma sibiraba, tisina okuulya siwulira, tina okulaba siraba. Kakati. Kati nze kyanjagala okubuuza kirala. Otu obanga kiri otutinga towuliziganya ne Farida. Sijja kulimba mukuru w'omalu. Farida amasimu kwa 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 Sijja kulimba wenna koma okuliziganya nti Farida mulwadde. Sijja kulimba sina bya namanya. Ku bulwadde buli. Bwe yayogerangako gwa kitaawe ebintu bimwambala bikola bitya. Atende kika ye mwenzo okuluka okugira. Nga te nange wanga bintu seko. Era bye bigere bino nzijja mbibuuza mwanyi naze. Covid situation. Nange nge ya Covid nze bade siwuliranga. Nanga sibimanyi. Ndoli munnango omulwadde. Ila na yemba desi ya kulima mbibulu masiri manye. Ila kwe kujani evi yange evi numa. Mbibuli ya manye na zemuguze noli. Uli ate yecheche muruma. Evi yange evi numa. Bili webiti nebwebiti. Ato oli yecheche muruma. Manye na ze. Watuka yo. Uwamu nafu muruwa. Natuke wa manye na ze. Yevi muruma bichi. Ngera gwenye nyode. Gwebi kuruma. Ngani manye na ze kwa agamba. Aliza chenja kalu kukuza. Soko leke mkuru umaru, njagalo kumanya. Ye mwanyi na zewe makage wali, na inache mtu kako boli bulu unji, filuachi tufa. Fendane wangi, eshi waluma, na ambi chechi umabana wangi. Kumwe nori ani ya ita, ya ito umula? Ono ye yampita. Nange nesi tuka nesi. Mtu wako la kusongi, laba yu. Njagalo umanye. Mgachiji wako lako. Farida vyo gawe yuse gawe abituwa. Guzobi kama nati mbiagana ni bao. Ingalo ati wazewa ngabi mkwatila kuwa. Uli nani? Ati wangapita wangamba ati janguna umuko. Mwagenda kumusawu watengeza. Mwagenda kumusawu. Iwe ndari yari wa makanga ange. Nari mwani ya makanga. Mwagenda watengeza kumusawu kumusawu. Ate katisize. Katumuni ya mizu mwini nabia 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 kutesi. Mwaleka fendatu wako lechi uche chimu. Waifu noja kufuna. Mkuru umaru, unamanyi na zaku wate mpola. Botuba tuze mmaso go kweto. Mkuru umaru, unayime kulima. Botuba tuze mmaso go kweto. Esa wazo tulimu. Njakala, ayogela. Ate tulimu kutasiwa. Esa wazo tulimu chini, tulimu kutasiwa. Tulimu mkuru umaru, gana mchini wa chini. Orede tuwa kukula vya kula chini. Jagwa, mkuru umaru, tunuangia. Kula chini. Kula mansonga, tuzi uunza, tuzi uunza, tuzi maniza tukia. Tumanga lechi nye wangi. Sisi uunji. Boko anopalo usapa Nanga mchana wangu ya genda. Na, amana basa sabaka kusasa sabazi mbili kaseye. Ati kaka. Mwini mchia kula chicha kula chicha. Chia sasuluwa. Mbuli amu kisa ya angoba. Mwani inaze tukole wetuti. Nsaba tukilize chintu echi. Katiza kambuze. Farida tuwa amuroga. Farida mkufanya tuwa amuroga. Chitufu. Tuwa anaga farida. Kwa farida mbali ya chitafi. Nchukulia, nzo waka mkuntwa. Kwa hivyo wali ya mali ya sama nyabigenda. Mwanyi nazi, mjaka lao manye, biyodali tuwakola, tuwakola, tunonya kufuna. Faida kumuja kubi biya kukanga biya chitafu. Mwaka ti mkuru umaru, ona di desobi, alinga agamba, mti nze, nze, umisaguli kumze nzeka. Aya mjaka la hachi manye, jimetuwa tuwakwasi wamo, ukuloga faridu, genda kumusawo.
kati ekiriwo twaga tulabe tukijeho kati zenjagala kuza bwete bwalete kiteso kyogendo kuloga Farida nzira ile ekiriwo kyogendo kuloga Farida ngonyagala muloga ki ngatwagala azeri ogagabya fe kubaye jaba ngonyagala mulo wa mulogo otya kyembuza twamuloga ebirwadde bimo ebyali bidamu kuba kundiri yogera kye wamuloga wamuloga kye bwali olamiriza walamiriza otira wakola utya era kiki wakola omukobe sawo yakozesa mukobe nagamba Farida mudagala gyo musawuli yamu kwaye bakaluze bya buganga bya fe nengwe no gilengo ebera yo bwelera bire bya buganga bya fe wali kakulimba mwanyi na zema nze nali semanyi nti omwana wa kitange ogenze kumuloga ndwadde bunya mu mbugo nzo omusawo lije twalaga je twagenda ne ba wange okutwala abaana nga batulaluseko batugudde mwenyiraza atende kagenda mwebyo ebyokuliriza njaga n'omanye era njaga ndwadde mwanyi kakati yaloga muganda we nga je yalamiriza ya kumubunyisa kumubunyisa maka kumubunyisa mawanga nga te talina kyafunyeemu kyali kyakuzza baya kitafuna era byali byakabana yakuzza nga tekiriiwo otegeera bali bakomyewo talifuna musajja mwebakako Ono biyakola. Ono biyakola. Talifu na musajja mwabakako. Mpaka lwali kola ki? Twalife. Twalife ne omusa. Aka kati ona alamiriza. Beka kwegaana. Kati ka muse. Nze jagala kwegaana. Nze kati ekisingo kujagala okakase. Umaru bichi ebyaliwo yali kye twakola. Umaru muzeyi Umaru. Tata Umaru kwegayiriti. Mwenye nazalime kwewakana. Aka kasente dogo yali kola. Nietaga mantimu yali ayi saka kasala yali kola mugambe twalikola fenna era kitwetaga kwe kujjawo ebintu bino fenna kubaga fenna twagenda nza jaga buza ono bwe mwaje no omusao ono bwe yanyala amiriza gote waliwo kugabe bagira nanga badde bali zime bayogera nga sabi manya kati go wagenda omusao omusao yayogera wo kibwe biwaulira nze bwe nagende wo omusao wanga je twatwala abana bange Owange ye yandagula nazigira yamazima. Nduza mwa mwange da no. Owange de echa. Checha. Musawu yatugamba acha. Fembi nga tugenze. Omusawu yatugamba. Edagali no. Edagali no yebawa. Njagala Farida. Mwenye naze. Njagala Farida. Abadize bibi ya. Ndu yamu wange edagala lyenga lya njawulo. Iyo ya gamba. Ndu wange lyoko no yamu eliyo kukomera. Nze nampe eliyo kunaba. Ate bali. Nina amu eliyo kweyokeza. Abalala buli muntu namu walidie. Katika muze. Omutabi vya liko. Omutabi vya liko. Omutabi bute yaliko yenga yenyera walaji ye bitabirimu otegeje ehiyo bazo mulwaddo basiyasa yo yo omutabi bwa omutabi yava wakala agera gara ye bitu bisobedde otegeje ye yagendo bane ye bimu kubyamu ye byamu bo tsumani kwagala kati tulabe otegeje ndaliyo chalinga kuna kungale mu kubaze onaleka kulimba mwenye nazereka kulimba mwenye nazi njaga tukole ekintu kati yagenda ansanso tetwamanya kobali yakwata inze nange nganze tetwagala Kifaka kye kintu kimu. Mukuru Umaru. Oli. Tukuyise. Mukuru Umaru. Wakiwulira. Mukuru Umaru. Yato tuleme kulumagana mpa wakwegaana. Mukuru Umaru. Ensonga kwese sawa. Ndiye songa yewe. Twaga Farida tusenyu bwe bidabi twakola ki? Bi twakola. Kati ya ali bulungi. Mama. Jajaga ku. Ensonga lwaki tukuyise Mukuru Umaru? Tuje tumale we ensonga zino. Ebyo bugaga bya kitama bikyaliwo. Bikyaliwo. Nawe ebiri. Bichaliwo kuba tubadde tulinda Farida. Tulinda Farida okuva ebweru. Byonna byonna Farida tewali kyatunda mu. Tayeze gatunzi. Kubanga bwe yagenda. Kubanga bwe yagenda bwati nga kitaffe yakafa. Taddanga. Taddanga. Kati nze njagala kumubuuza. Namusibirayo. Kati njagala kumubuuza. Namumusibirayo naye gakuwa. Nga bagenda mwe. Tumusibirayo kuba twagenda fenna ku musawo. Era nga tunoonya. Kusibira Farida bweru. Zange bimusabi manyanga walina bingi. Sagala nnyo nekoneko. Chali. Kubanga bo wali gosingo kaya nebyo bugagazi. Leka mwanyi ngaze kati sawa zino. Kugamba nti ne bintu bili kumunze. Fela twakole ki? Mukuru Umaru. Twakole ki kyeshimu? Mwanyi naze. Byenyiza kusitula ku. Twakole ki kyeshimu? Fenda kusinda Farida bwe. Ne bwe mbake de ku. Era kubonya abonya Farida. Mukuru Umaru. Asoka. Ne bwe mbake de ku macha. Abechika ne bampa ka poloti ntikako. Ukibanja kya kitange. Kisobola kugamba mwana ange tizimbawo. Wali wa mwana omwe. Eya kaka tobyaga. Azimba kubukuti. Echakwa ku musawo kyali kishi. Wali nganyo banya segeera weka. Ofa o gabane yo bugaga. Kizo kyambuza. Gwali ya nabo. Mwana wa za Farida ebya mutukako. Nokubona bona ko yabona bona. Mwagula. Omwana nakogga nagwayo nakogga naberanga ngo tusaba yitegeje tusabe. Kati tobuloza tyo musawo kyali kishi. Ngaja basanywa. Kati moya yita. Manyi naze. Kire bila no musawo ndagali yatuwa. Mukuru Umaru. Edagali yatuwa bali kola bubi. Kukulaba jitu wenya wenya. Era sina chenyeza kuigana. Uwade kutu dide. Obuluma Farida. Sina chenyeza kuigana. Kubange vitu seko vyo na.
Bwebanga bibya toka ku mwana wattu. Yali mu bulamu. Che kisera mkuru umano. Tulabe songa je tujjawo ichimana. Atusonyi. Kitusaba. Kubanga nze ebintu useko bingi. Nebi musasobola byogera. Tewali ayinza tewali ali mu nji. Wali ebizibu ebyomunda. Byotasobola kwogera. Nze kola banesi bibanga akapale ko munda teri akanika kuwayi. Naye nze waliwo ebizibu byange ebyomunda esobola kuulira na mwanyinaze. Naye byonna bibanga byatoka ku mwana wattu Farida. Nsaba Mukama atukwatireko fenna tukakkanye atusizemu emyoyo emisaasizo atusonyiwe. Nkulu wano kyekikuyisizza wano. Kubanga omuganda twagala Farida ebintu byonna byonna ebyaliwo Farida atusonyiwe. Farida. Mukama Katonda amuteremu ekkubo, amutemere kuba watali kkubo, omwana akomewo, tutulinga abeekika, ensonga tuzimale. Gana amalogo gaffe, tugenda gamalawo. Era we mba wano mwanyinazi, njagala tukwate ku mwanyinazi, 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 ebintu, kati ogwagane nti wagende w'omusawo, tewannamba w'omusawo gye wagende. Era omusawo kyekyo yali wange ngazi, Kacau masa kerja. Kita tidak bisa mengalami. Farida yobugaga yali ari bibi. Isonga satu banya ngoroga ku so nango zirokera mu. Uliriza Farida. Isonga satu banya. Omwana obo bwala kiche wali omulanga. Twali fenna.
Kakati bwe banga bitu se kuba kusanya kaganga ebyo byogale ebya bawo kakati mu wenda kimana wo muntu because mu mwabikola nze gwe muyisa nze nabayita nega wa mwenye naze mugambe tubintu bikole ki tugende tubijewo bwe twaise mukuru wa kiba kisoboka esobe twaise ta mukuru wa kanye ko nenda sokoleke mukuru wa wajitojide wajide kusonga ya kukana masoko siko mchala nyi soko linde ko tondia kirimi Chenjagala okubuza mwanyinaze. Tekisoboka kudda wa musawo ne tumalawo byonna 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 bye twakola. Obulwadde buli muntu naawona. Obuzibu obuliwo. Omusawo kateetaga sente. Nze tulina kati ssaawa zino. Leka kamati yeetaga sente. Leka sente. Leka kamati. Mwanyinaze. Kati ozize. Ozize na mmeka. Yeetaga sente nyingi. Akusalidde mmeka ogwenzeeyo. Nze kyabuuza. Nze okulina byo bye mwakola bye mwakola. Mwa kambuze. Farida bwe mwa kiki kye mwatwale kiki kye mwamulugiramu eronda ya kimanyi wajja wangamba otya wajja mwakigeza bintu mwabikolanga babiri ona kimanyi oyo yangamba buli sawo na kimanyi ona pecho ya kimanyi ona yenyine ebintu bweza twabikola abantu okakimba bibi tugenda koze sawo ya tugenda koze sawo bifananyi mwakoza linyo mwakoza bifananyi ngamba ndi Farida ya muyole kigeri mukufa kwani kwa kitabu kwa kitafi etake ile nalisigaza ile itakaenda nalio etake ndiyo babanga yakugamba tuna yode Farida kigeri nage meta etakeza na wagendo kimanyi bageze kuloga because omuntu atageze kuloga ataroda akugamba yode etake kigeri kiriche kigendo kubanga Farida anti wali Farida sio kigereche leka kukaa leka kweka ngamiza mwanyi lati Etakagenda yola, etakagenda yola, naganda yola ya Farida. Wangamba nakubuza. Farida watali tugenda kusemera tutalubale ka Farida tali. Akaso Farida yeta agokubera mu mukamu na lubale. Eh, buli mwana ino kubawo. Buli mwale. Nangamba, Farida ya kuteke. Era kirina. Farida yeta yachi manyi tino mu muyode chigere. Ate yamanya kubanga fenafa mu kugenda kule twamanya. Ero ebintu yo laba yo mwanyi nazi. Yamuyola kigere kye kigenda okubeerawo wali kukusamira wali yamuyola kigere etaka walira bangali wayo etaka yali wayo twatula bwetu ti yeye wobulenzi ye yasoka maso abachala mabega abana baffe nabone batula bwe bati abaffe abajja tebabeerako abapo tebabeera mbyalo bali waffe tebasamira lubale wangabi neche buza ate buva wono gendo samira lubale eliyecha gwe lubale bale manyi musamira kuchikacha mu aye yali omusawa abimanyi ono bwe yangamba Ne Farida jali na yatu kaba bukoko ate nawo gamba oli bubi tukole kintu katomanyiza kye mbaga bakiri kimu mukuruma nze kye amagezi gena wa Farida gali gamu era bwe nalijo gena ne Farida na mugamba oli muwala muto sigali kana dokole toli nyenye Uganda ge magezi kokage na muwa
Nekatimba mutora na niyo mkagabi ya mwe. Ngaba mwabe ya. Ini fakti na gamba Farida wakwa mkagabi ya mwadiesho nyo. Mama, musigazevi ya mkagabi ya mwe. Farida ya gano kwa. Farida saiva chava agaza. Chakwa chama simu kafe. Tetumu uliza. Katimbo tumuye no tumu uliani. Simu ni naka pesa. Ati, nashuwa ita kuhuja Farida sawa zino. Tai, Farida, Farida sawa zino, taina chava agaza. Taina chava agaza. Gozu uye tifurade wako vini Farida. Ati taina chava agaza izonga. Nwacha masimu gambataga kuata. Ela na mugamba katanda muku atasimu kwa ngiaga ya mbuso kwa yangi kwa uso kwa ndako Fredi Farida kubana utukuta wanyize mirundi minji mama nati kwa gari manyi wewe wegana tokiriza chapa tokali je negana tokiriza mukunda kwa kugambye twako twako kwa famuruga fwe no kugwa wo bwadde obutuluma mu family tukoze tutia chenja gari tulekerawe doi doi mama njagala soka kubuza oliye mutami vumugena mufuna mutyakati Omutami vumugena mufuna mutyakati. Okula wanga mwa bateka mubere. Yeah, ha, ya ngamba oyo kasesero wa muyande komye ko mibiri kya mwe natatu kakubana bange. Ne yabana bange bona bona oli agwansimbu ono ona budde dalu oli asula ku miguwa ono byasoma gamba akoma kusomero na akomawo, Okusoma bage ndo kugalango mwana yatula de waka. Kakati banda. Mukuru uma. Kakati. Mukuru uma. Nze chanja ka kuguza. Mukuru uma. Nze chondeka nawe. Sikuleka mukuru uma. Chanja ka kuguza. Ono ya sister wa mulwadi aina bundi aina yo ayata ina bana aina ya bana be eri jali mufumba aina ya bana be bana aina bana bana kakati yete tito walta ina buzibu ye na ulide ye kenyini ye mulwadi ni yenga abana be bote bali kozi go katogenda yo mulaba mutulenga mumwe anti nange chechinde se wane wa manyenazi yeso ngende so lwali manyenase mulwadi era ne byo bulwadi bwange ona abadde tabimanyi Aina dibage jaranga binga banga wangamba chi aba data bimanya ndashe wangamba anti chechinde semubuze ndio wangi ndashe wangamba twakola bitya otegebe kubanga wenage nze mwa bado yakalaza kuluma kuluma tukuyise wano ngambire Farida tusonyiwagane ateka natural kiriwe kiti Farida tusoke tumuje mukama kubaye jali na yali bwacho Na yetu soke tuetereze nga fena. Mkati mwemweterezi. Tujia mwagulade wa. Mwemweterezi. Katiza tachata agaze kubeda mwemweterezi. Tatujia kukayanya. Tatujia kugamba vini. Mwanyinazi. Tusabia kwenye. Mwanyinazi. Tusabia na Farida tuetonde. Mwanyinazi. Kwa katichenda vye. Poka msula mazima wanukuchana ya fiyanzo la mazima ekspresa. Kwa hivyo, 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 kwa hiv